Omukulu amanyikiddwa nga Solomon Kampala. Solomon ono ye mutabani wa Bobi Wine. Akedde ku lajana n'akubira kitaawe enduulu nti bannange nsaba kunnyamba. Omwana ono mbunera akawunti ye emanyikiddwa nga Bank Base. Akawunti ye gy'abadde akozesa ennyo ku Instagram. Mbunera yatwaliddwa. Omuntu yatandika ekintu ky'okubba Facebook account zaffe. Sikutegeera bulungi ne yange baagitwala. Waliwo yange gye baatwala. Ettale eno gye nnina endala. But there is one. Sikyalina access ku yo. Bantu bangi abalaajanye mu bbanga lya mwezi gumu n'ekitundu nga bakabirya accounts zaabwe. Okitegeera yange tomidiya baagitwala. Eza NRM baazitwala. Kwegamba tumanyi ani abba account. Abopositioni balumiriza gavumenti okubba ezaabwe. Gavumenti erumiriza opozisioni okubba ki ezaabwe. Omulenzi ono mutabani wa Bobi Wine Solomon naye akedde ku lajana n'agamba nti akawunti ebadde mu manya ga Wank Base esobodde okubanga nayo etwalibwa n'alaja n'abuza bannange munjagaza ati lwaki akawunti mugitutte mu kaseera kano. Tetumanyi intentions z'abantu okutwala akawunti zino naye akawunti bazituwala. Peji akawunti biki ebintu bya login kati bino bikubanga biri safe n'okwongera okubala ebijja musoso kiwalinamu akawunti zammwe. Otherwise abaagala akawunti zino bayitirivu nnyo ekisembayo. Tetumanyi gye bazitwala, tetumanyi kye bazaagaza. Muba buli abalajja n'abashiba wakato olwa peji zaabwe okubanga zitwalibwa. Naye mulowooza nti bali safe, tebali safe kubanga kati bwe buli ashiba wakato nga naye akubandula agamba akawunti baagitwala. Otyamu kubanga abo ba ebintu bya tekinologiya ate babimanyiko tusingako. Naye n'obakubba enduulu nti bazikoze ki. Kati ate n'owa gavumenti waakabira nti akawunti baagitutte. Kati n'obuuza nti gwaliko opposition, how safe are you okubanga okyalina akawunti eno. So n'omulenzi Solomon Kampala pyendula agamba nti bannange ne yange bagitutte. Akawunti bazitwala tumanyi bwati. Ate abo tetuli nnyo mu ntalo. Naye naffe ezaffe bazitutte. Oba okitegeera. Ez'abayisima zonna bazitwala bafulufiga tebakyalina akawunti za Facebook. Oba okitegeera. N'osobera n'ogamba kiki ekigenda mu maaso. So ffe kale nno ensonga bwe zityo bwe zimiridde awo tuli katusuubire. Facebook maybe never nnyonnyola Solomon Kampala lwaki akawunti baagitutte. Anyway biwaavu kubanga nakolanga naye alumiriza balala newali kusayidira agambe mwe mu bbe ezaffe n'oli ake ha bwe baatwalanga eza nuupu ng'egamba bashibaga bwe mutwala akawunti za waayita wiiki emu ku bbiri eza bashibaga ne bazitwala ashibaga yakubbirawo enduulu paka wa makazuka baga namugamba mukulu ngenda kuwa Facebook wano mu Uganda ne mu Afirika bwe ngotichi akawunti zange bwe baatwaliza gavumenti akawunti bitaano Museveni ava n'atabuka n'agamba mujjako mutya Facebook akawunti z'abaana muzikomyewo. Kati tetumanya ani atwala akawunti bazitwala wa bagenda kuzikozesa ki. Sofa yembere ekola ki eriwo enkya neggulu olulo n'alajana bagitutte ndiba oshya kuba obulanga nti bagitutte nga zoba bagikomyawo naye owulira buli muntu ng'agamba akawunti egenda tetumanyi what's happening ku social media naye nga akawunti zaabo ntizibula enkya neggulu. Kale nno byebyo buli omu yongera okwebereramu onoonye ne apps esobola okusechwalinga akawunti yo ne software asobola kubanga agikuuma akawunti eno okutwalibwa kubanga akawunti zino zikozesebwanga bizinesi akawunti zoyambisa mu bintu bingi nnyo nga bw'omanyi. So kati kyekyo nze wasomaliwa tugoberejo kwagaba tugoberera atuli kuyigana ne lifestyle nga bulijjo.